Okay. Hey, omukuru, omukuru mwali, omukuru mwali. Programs sometimes they have to look at webi to webi tambla, kayimba ke kubaka ita asobolo kuva kubumanji polytechniki. Omuchala nachagaba ogamba utia, walimbi zingabia, nabana abalala. Omuchala Josephine, mwemuli, brother, abano obalabie kationo, bambu kule tele mutekinika awo, na yaso me. Na yate na yojali HM, kayimba ke kumukama wangi. Esebo. Hey, P7 tujimaze nduza tetuddayo mabega. Mm. Oina yakabozi ko nako jukira bino bya simanya bana balwana kubaka njala tukube secondary. Mm. Bana balwana bana bakola bicho ina yako jukira konna. Kenzi jukira fetu asomeranga abana nga febu pompidu. Hey. Nga tebo bakulu. Nga tunatyo kuingira second round mu P7. Mm. Kakati bino waliwo musomesa nga bamuita Mr. Mukalula. Yali musajja musikautu nga mumpi bwati na ye ndoza yali n'eggumba limu mukono nga bagamba yine ggumba limu mukono nga kuba kibooko. Kakati waliwo n'omukyala era nga bamuyita Madam Batenga. So tube nga kogudde ke bakuba. Bw'oba ogudde kamu ng'ofunye 99. Emboko emu. Kakati waliwo musajja wange yafuna 05. Ani. Nga bayina omuko. Ah, kijja muga. Madde ndowooza. Tumukubewo. Ajagaba mama Micky nonteka ku TV. Nafu kaitegeza aliya ino kufuna Emboko 95. What? Kati babera bakamutane kabakamoko bakabiri nena agamba ne banange. Jukira abana betu asomanga nabo mukyalonga bayizi bachi. Namugamba sebo ganya okugalamira oyagala kunkuba. Ti madamu nagamba kale obo oyagala kunkuba kwata. Nkuba. Nkangalamire. Madamu na loza asage Emboko ajikwasizza omwana. Kati aloza omwana anonya waddukira kubanga wamukubye nnyo. Wowe omwana yasakata madamu. Omwana yasakata madamu. Atoloza madamu si yagwambala, si yadduka. Ne anyway, omwana ne bamu experienga. Na ye era kati jukira oluusi abazadde baabwe nga tebalina abamu oluusi time y'abaana. Byonna ebikolwa bibiri nabivumirira kubanga ono yaseducing omwana ate ng'oluusi bali bamanyi baana type ki gye basomesa. Ate n'omwana era yali teyagunjuddwa kimala like from way back home. Kakati bwe bamugoba ku ssomero era teyatawaana kudda ku ssomero ddala. Secondary senior one kati atolo tuvudde mu P7 troza feba kawaida. Tuze mama to kuyingira secondary nga tulinga bugundi bwe buti. Kakati waliwo mukulu wange pastor. Omanyife buli omuntu muyina Lwakuba musamize gwe tutayina mu family yaffe naye buli omuntu muyina kati pastor mukulu wange sister owe masanafu. No ate noyo naye mulala. Kakati ate ono musajja amuita Pastor Paul Senta Maina Church eriawo kikaya. Antwala mu DT mowino ogula okuntungira uniform kubanga tetwalinanga sente zigula uniform ku ssomero zalinga expensive. Kati nga batwala ne bafuna ekikoyo oba ne bafuna empale efaanana ey'essomero kati ne bafuna n'essaati era efaanana ey'essomero egenda ku ssomero tugula ebuguzi bbaaji. Nebagitungako. Okay. Kakati bya tugenze mowino ogula jukiranzi by the way P5 najisomako wiki emu kati sente bwezabula muzeyi ne batutwala mu UPE Kasaka bwe twatuuka mu UPE ne ngamani adda mu P5 nawe nasabusazi paka mu P6 kati nentandikira awo. So senior one tuyingira mu DT bagenda okuntungako empale. Kati ko omusajja alaba mukulu wange jukira ne mukulu wange yali atandika butandisi kufuyira bulevu alowooza yayagala ki uniform. Ngagamba katoka nge kano kayingidde senior ke kagala empale nti mpale mpanvu nyimpi nti mpanvu kali mu senior wanu omusajja yanyiiga. Nagamuze bibi byangu bamukusoma bibi byangu bamukusoma kati ngonziri ontuza mu kirasi naka akamese byebyonze byanzijja mu kusoma kati ate ogenda okwekanga bakubuuza ekibuuzo kikuleme bakuyibagambe wamma mulage kaveeyo kakitti pannange kati omusajja alaba akamese akali mu senior one. Akamese akali mu senior one era nali kampi nnyo nga ndi kato nnyo kwegamba. So netugenda
kugamba nafuna challenges nyingi tubya twakatuka kusomera eliyo ni wajjawo tubyajuke somera ali abasilamu bali balita Crescent High School Busega tugenda okutuuka bannange ngaate amajini tegajja kusomero ngabana batambula bakona dance kugunda ngabage bubate ngabo manyo mwana wana atambula nge alinga agendo gwanga tagwa ningamba ate chichichino nduza bikoza kubanga byasukanga kwata bana bawala atenga abalenzi bo bibakwata bibera so tough so simanyo besomero bali zimba wali wonkaya nao bawali wo chikubanga yava naona damu na mpita yo I was going to shoot a video nasanga wo ate primary kugamba lyunanga lyasanawo naye ningamba banaye kugamba nalinga oba avudde mu nsi endala nezija in totally a different world we lunakula nasoka n'okusaala nga ne wuzu batufunisiza yanfuufu nga tewali budde kubanga ebizibuga tetwebaka ku masomero ate nga tegabakkiriza kufuluma bw'ofuluma ngenda kutta kwegamba twali bobera wadde okomawo Ninga abadde nno bo bafuluma naye ugwo bubeera wa boda ate abasinga abaana bali ba boarding kati tubeera tugira omwana omu nadduka yali muddusi wa misinde ngadduka buli waggulo maama olwafuluma ne bimukuba ekigo so though I don't believe in that nze kulwakuba nzikiriza mu Katonda era nsaba nti buli kimu ne bwe kiba kiite wali kisobola kusinga Katonda ne bwe kiba kiira nkimega kubanga Katonda waba asobola okimega ate ng'atambulira mu nze ekitegeeza nange nsobola ekikola ki okimega so we overcame that senior 4 wagitulirawo senior 4 nagitulira ku Eagles Nest nze nazunganga mu masomero mwana oluzunga lwaki basale badde manyi nti bano bakubanga nga gobana mugezi nnyo kati mutwale okubeera omugezi nali mugezi naye nga ate si nnyo nnyo nenzi nali ngira mugezi nga mbeera mbeera omu kwaba kubali waggulu si kubali wansi bulaya manya abana bane mubeereyo ne mulowooza nti Micky bw'omusanga ajooga mu mbi ye yazaalibwa bakikubadda kino tubaleeta abantu bwe bati mubeeko ekyokuyiga owulira Micky wagamba yatambula mu masomero amangi ddala ne byazze akuyisaamu naye ng'agamba kizibu kya nsimbi ate ffe twakula tumanyi bulaaya kuba tukuze tulilatinga nyo ne baganda ba Micky nga tulaba bo baamalayo era ng'okutuuka obutuusi wa bulaaya wali ogamba otya n'okutya ate essaawa eno bonna bonna obalaba abasajja baki baamaanyi so omwana ali eyo osobola okuyigira ku bano nti nomata ewamwe muli bagagga muli baavu mukola bwe muti okyasobola okufuuka ki ky'oyagala okubeera bangi mulaba Micky nga mutwalanga ekyokulabirako naye mutegeere byayiseemu ebimu osobola obivuunuka ebimu osobola okubyewala mu ngeri emu oba endala Eagles Nest yotula senior 4 tula senior 4 kakati Eagles Nest we nasomera ku Eagles Nest mukulu wange Bobby Wine yali ampeya n'okumperera mukulu wange oyo yatandika okumperera from senior 3 olonga yakikutemu Yeah, teyalina kiryawo naye yali a taking on responsibility ya muzeyi kubanga muzeyi yali anafuye sigama nti mu nsawo however much ye muzeyi waffe yatukizanga responsibility ye nti waffe tewali mwana atasoma tewali mwana atasoma ngero okutandika ebyokuyimba ngomaze senior 6 bino nga twebbane ne bagenda mu studio hanga yawe bwakusanga yakutwala mbiri mbiri ala kakati ng'agamba wasomye ebitabo biki kati nga hawa wasomye ebitabo wasomye eki kati nga bwottamu attamu then ne maani ngenda ku Standard High School ezana nje namalia senior 6 omukulu nsaba asoke alinye mu katono nnyo awo wetuli nsoke nkube akayimba kano bannange embeera ya covid nnyongero kukikatiza nti tujewale kubanga kiri serious obulwadde buli serious buli lunaku tuziika buli lunaku abantu beyongera okulwala tambula naye ng'ogoberera nnyo ebyo ebiragiro ebituweebwa akayimba kano bakayita kano kaka
kind bwana ba clever's origin ekitintalenga bakugamba eno second wave we yaze yonka omukulu mugwanya Christopher ye yakawandika wali ku clever jalo kawereza akabantu bekitintale awo mwena abantu abaliko mpozi ne papa okwale ogambo tya Mr and Mrs Sempa wali ekiwatule ekusiwatule parents bando banyini bachi watule parents mugamba mtemugambye ku muri ku program ona gambye Rena no Africana Hotel. Rena kwa Africana Hotel gamba tia mwibali kubanga kuoli. Mami Keaton, Mami Kendra, Ndibaza, Mami Drick mwibali kubanga nae ku program kuoli Monsonge. Mpozi ne Monica Mwaire. Unagambi fe Timo Barundi endeje bombo. Nafe kwe tuli. Timo Barundi Monica nawe kutumideko mkwana. Kayimba kano baka ita kano kaka okuva ku Clever's Origin Echitintale omukura jekuba meka ompe ku dobozi nenge djendi ne HM Sulu Bada High School nja kubanga atena ngo sanga ndi tukaku njagala nkole mu katono nyobwe ntyo mukuru atuwadde sinya 6 ajitudde nenga sina chikolecho kantumire ko mama kausara wali echebando omchala Deborah kutumide ko nona gambye ntino Rita kagoma kwendi Morini nambalirwa wali wa Spark TV kwali Kaima wali ku San
records eruwero gambo tiampozi ne professor komu hey, omchala Deborah mama Carol ni nawe kutumide komu mbele yo kankule mkatuna nyobo yenti mkomewo tuchari no mkuru HM Sulubada High School hey, ajakuba akanga muko katono nyo walidai nyeji hey, mumu yeti okakasenti tetutuzao chifana ni wetulina yeye School times. Kwa tuliku vaye last year resort na fetu ajiko wada na eka titudewa avali tiambe varimu badda mchimu kwekusa singo batukole weso mero tuandiso mewa government otifisa na fetu ulibana mwe mufa kubamwe na fe mtu jikile eno Uganda ya fe sosi ya mweka Mama Yakuba tata ngaba genyi baliao yasoka na mtemejiko kumtwe kana fetu yaba esonga je yekwasa butata ino mululu amusaba tasipunga joli yanfumbi tata yeye nyiga bambi na sunguala emubili satunya tata ya mwambalia uyu wowe yayi milanga jejadako mchala likatunuma mami nange tv tata yalumibwa nyo bambi na alalira olwesi matulati awakate yada emezi waite na mama nafu na musajja yatuleka waka awatali na yasirira twala batufenjara kofe ku street na fetu libana tulinana na fetu libana jamu tutubunya na fetu libana jamu tuwanya bunya na fetu tusome tulibana na fetu libana tulibana na fetu libana jamu tutubunya na fetu libana jamu tuwanya bunya Ngabo omanyi street, embera ya kupambana Awoku wa jikoruba na wantu wa kutobera Emisana kusiba mamidumwe chiloka babafala Popesi betu wenja, etu itachifesi Waliwaba mbetu kwa mugwali hanga wabufu Yuzi nalina gwenkaba, oruba na aluogora Nemala kabanga ngasiri anti olo sikola Omusuja gwanoma, ngasiri na ayamba Embera mwendi na jikowa, na yempitani Banyina feba kwatwa, deba sigi wa mkenia Kasasido kutuje meli, abamu bateka mobutwa Batu itabionzira, abalalabu mawari Abandi batu itakoni, bubache wagula Na yolu nako weludicha, gamutu ya mbe tuliwona Na fetu libana, bana Uganda Na fetu libana Hey, yeah. Na fetu libana Je Tutulugunya Okay Mkulu abadde ayingidde Agambatia Professor Kaima Omukulu Kaima Sun Records Wali Eruwero Omuziki mugutadde ku level ya waguru Nyanyanyanyanyu Abantu be wabulenzi Abantu be matuga Maganjo Kawempe Banange Ngogoro Temudeno Kampala kola music Sun Records Wali Eruwero Abana batabudde Chintu Kaima kukuli ya Wobulenzi Bright Parents Academy Haji, tukoleyo campaign Abasajja baba noba nini masomero Sulubada High School Oba yeso mesa science Oba bya mikono Oba kuhisa kuka Natomani, baba noba ulide Aboku street Ngabaga mambo tufu na fetulibana Era singa tufu no omukisa tuandi somi Mwingaba abayiseke yo mumbere yo Chogira kochecho Ya, yeah, nduli dolui mera uli so touching Uwulida Uwulida Nga Uyagalo kumanya Cause it's a storytelling song Uwuli yangu uyagalo umanya jebi gweda Yeah Kubanga Bulicho uwulida Uwela labanga chilaba
walika film walika cinema agambe no miaraje tusuleno nze chendo woza nti abana bebandi sinzo kufibwa ko mugwanga lino kusinga nabantu abakulu omuntu omukulu asobola okweyiya naye omwana omuto watukira okweyiya omanya embere ngegaze so abaana bato basobola bafuna yazi homes ne babiranga babasomesa ne bafuna ba volunteers ne babiranga babasomesa kimanyi government eyina sente ezisobola okuddira abaana abo ne bafunira zi homes ne babeera awo ne babeera awo kubanga abamu olusi babeera bakulukuluko ate ku street olusi kubeerako n'aba na ne bamaama ninga bamaama olusi basuulibwawo olusi baliko obulemu naye ate nga bwe baba bafunidde wali ensawo y'akawunga maama asobola ogifumba n'abaana bonna ne balya. So it becomes a family. Nti yakula n'afuna amagezi ageetongodde ng'asomye n'okusoma basobola n'obbawo emirimu gireme kubeera nti oba kirina kubeera gy'abalondemu kubanga omwana oyo avudde kubanga bensinza okulaba abantu abakimekinze in the world tebabadde baana b'abaloodi kyova olaba nze nsaba nnyo Mukama omwana owange nga tannaba kumuwana nnyo n'amagezi gasoma wabula amuwa amagezi amazaale nti asobola okuva kaminga every situation nti kati abaana tebasoma ekitegeeza tebalina kyebayiga okitegeera naye omwana balina okubeerawo mu bulamu bakula each and every day nti bwakula kuwamu akafaananyi covidekitegeeza bagenda kubeerawo babayigirize nobayigiriza nobakuba ku saawa nti okay bwasaawa bwati n'agamba naye bano bakozesa luso lwaki siya kamashini nembeera nga kinyanguyira nti okay oli kamashini bakayiiza kati lwaki nze siya kana akalala nekabeera nga kakola bwe kati kwegamba obwongo bwabwe ne busobola okubeera active kwe kukubayita okubeera abayiiya ensi eno buli what I believe in nti ensi eno buli famire eyina okubanga factory nga factory ng'eyina kyefulumya ne famire zaffe singa ziyina just kyeziyingiza ne musasula sente ku ssomero ne bayingiza paka omwana lwafa ng'ayingiza ye buyingiza tebalina kyebafulumya bwekuba kufulumya ng'afulumiza muntu mulala abakulu abali ku program school times ekirungi kya program eno nti twalowoozanga nnyo nti y'abaana naye munnange abantu abakulu mubeerako nnyo so bataata wulira HM Sulubada High School bwannyonnyola ensonga ezo nti famire erina okuba factory abamusinga temukitegedde gwe mu famire y'ekikomera kyo awakaawo kiki ky'ofulumya kiki ky'otunda nga mwe mukikoze kiki ky'ogatta ku nsi nga kifulumye mu kikomera kyo oba mu famire yammwe ngabomanyi stuti embeera yakupambana awokuwa jikoluba waliwo akawala akaali katukuba nga bakayita nasuuna munnange naddamu omulaba about 15 years ago about 10 ninga kaali katono bambi katijukira twayawukana after P6 munnange nga bwenalaba balinga babatwala kantini ko nze kaakati banalina ekikumi kyange nga batuwadde bibiri tuli babiri ngaŋŋenda ngulako ekikajjo kyataano olwataano nga nkagamba ŋŋenda kukuwa sente kati naye nga tweyagala bya distance twasembera sikola kusemberya kakirumu tuba tuli mu dining abaana we baliranga emmere aba boarding kakati nga tuddewo ebyana ebikulu wali ebya P7 bikuba lwali n'aba P6 naye nga ffe tubeeramu tetulina nakyakwogera akaana ne kajja akawala ne kagamba kale gwe nzijja ne ntuulako mumanya gwe nsinga okwagala kali kanasuuna kakati nze nga sibigu definitely nga nze nkegwanyize naye nga mmanyi bali waliwo bakibosire abakulu abalina obwanamuntumbe betwagamba nga balina obwanamuntumbe maama nyabomananga tajja tantuulako kati mpuke mu mpale nakankana nentuula bwe nti amaziga ne gampitamu kyokanga omwana bulijjo mwegwanyiza ne sente zange mbadde muwayo olwataanaataano buli bampa ekikumi era ye mwesigwa nga tugabanya wakati bannange olowooza siwe byakoma nagamba omwana nkoze nadduka ne ku ssomero kwoyo saamalako natambula nga bwe mbaze essaawa bwe ntuula mu kwegamba nga nswadde sobola kuddayo emboozi eyo tetusobola kujongerako ndala okuleka okubuuza omukulu nti kaakati oli ludda wa wayongerako haya
oba wakoma wo kwa program twagala jiwunzika ontia okusoma ya Lwakuba sina ba graduatinga nene agenda KIU ensoma ne katinga bo manya onze na linta nso kwetekamu atenga ngabo manya nzi obulala nzi bwabunji akasente eno ino kajja mu music ate okaze eno kati ekisooka kinkwata mukaawo kayala naye era sapowa era kati ate kasa tuva mu COVID bagenda kuba njimaliza nga bandeka kenkofiye nga kiggwa program school times mikwano njalo kugamba nti ebyaffe bwe bityo bibeera tukule school time.